Uganda yakwegatta ku nsi yonna okukuza olunaku lw'abaliko obulemu bw'obutawulira n'obutayogera nga 25 omwezi guno nga lwakukuzibwa ku mulamwa ogugamba nti olulimi lw'obubonero ddembe lya buli omu. Entiko y'emikolo ejja kubeera Masaka kyokka olw'okwewala okusaasaanya kolonavayirasi. Gijja kwetabwako abantu ba lubatu naye nga gijja kulagibwa butereevu. Ku mpewo za Bukedde TV, enteekateeka z'okukuza olunaku luno zanjuddwa Minisita omubeezi w'abaliko obulemu n'abakadde mu minisitule y'ekikula ky'abantu. Saalwa Kanyike mu lukungaana lw'abannamawulire olutuuziddwa ku Media Center wano mu Kampala. Kanyike agambye nti mu Uganda abaliko obulemu basanga okusoomoozebwa kw'amaanyi naddala okulekebwa emabega mu nteekateeka ezitali zimu nga mu kiseera kino eky'omuggalo. Gujabagidde. Tufunye okusoomoozebwa kw'amaanyi nga gavumenti nti mu mbeera ya COVID-19 bannaffe abaliko obulemu tebaganyiddwa nnyo mu bigenda maaso ng'okusomesa. Kati weesanga nga bw'otulina ku TV zaffe abaana babeera babasomesa subjects ez'enjawulo zisomesebwa kuviira ddala ku primary secondary. Naye omuntu atawulira, omuntu ali deaf, bw'oba tomuteereddewo omuntu amukolera bubonero musomesa oli byasomesa abatalina kyejja kufuna mu lesoni ezisomesebwa. Agambye nti nga bakolaganira wamu n'akakiiko k'ebyokulonda bakukola enteekateeka okulaba nga abaliko obulemu naddala abatayogera tebalekebwa mabega mu nteekateeka z'okulonda kwa bonna okw'omwaka ogujja. Electoral Commission etandise okuwandiisa abantu naye ebifo ebimu ebyategekeddwa weesanga ng'abantu bannaffe abaliko obulemu tebasobola bituukako olw'amadaala n'ebigenda mu maaso. N'olwekyo ensonga eyo nkulu nnyo era tugenda gitwala mu maaso ne Electoral Commission tugenda kuwataganya Electoral Commission okulaba ng'abantu bategeka aw'okulondera bannaffe abaliko obulemu nabo basobola okwetaba mu kulonda okwo. Twetaaga abataputa at every level, kebeere mu Parliament, kebeere mu kooti. Weesanga ng'omuntu aliko omuntu atawulira omusango gumusinga mu kooti naye nga makucyusensi tegwali musinzi, naye omulamuzi byayogera tasobola bigoberera. Tebataddewo omuntu amuvuunira naye okusobola kubaako kyaddamu okusobola kugenda maaso. Nze Ismail Nsubuga ku lwa Bukedde TV.